wetuogerera abakunukiriza mu lukumi bebanunuddwa wakati mukubeerawo kwa United Nations, Red Cross, Russia ne Ukraine eganti nayo ensonga zino ezirimu era Zelensky aganti yazibadde wakati kakati Russia evuddeyo oluvannyuma lwa bintu byonna okubanga bitambula mu ngeri nga bwe bitambula kubanga ekituufu tewabadde wondagaano yateekeddwa mu lunabudu gye bayita public oba yaweereddwa naffe tulabeko nti ye yatuukiddwako mu kugenderera okununula abasajja bano abasibe sibasibe abasajja bano ababadde abalwadde nga bali mu company factory ekola ebyuma eyo nno babadde bakulungudde emyaka emyezi gigenda mu esatu gitambula gikibiriza giweze emyezi esatu nga bali eyo baabuwe nga baalayira nti waakiri okufa okusinga okwonoona ne kye batagenda kukola kwe kuwanika emikono gyabwe bagenda nti tuutuno tuweereese mutukwate ng'abakwata emmangala nagani tekisoboka naye ekitengo kigiyinga buzito baagenze okutunuulira bannaabwe nga mu butuufu bayebye sajja tayina mukono mulala tayina kuguru omulala wayakwi obwongo bwasazereerwe kati etteeka ly'ensi yonna lyo likkiriza abafaanana nga bano waakiri bave mu bana abaganya obuganya okuwanika bo bagende bajjanjabibwe era tobakwata nga basibe ekyo nzize nkikkaatiriza tobakwata nga basibe etteeka ery'entalo ery'ensi yonna bano libawo omwaganya okutwalibwa bwe bawona n'obawa abeewaabwe nti baabo mutwale naye Zelensky yabadde ayogera nakati twateesezza kubanga yakireetanga ekiteeso gye buvuddeko emabega katono awo nakati tuteesa ffe aba Ukraine nti abasajja abo abalwadde baveeyo kubanga naffe tuyina abantu ba Russia nga babadde balwanyi baabwe betwakwata kakati wakati awo tweyambisa omukisa tuweeyo mu ngeri ya mpankuwe bwe banaatuwa abalwadde baffe abo ababadde mu factory y'ebyuma nga naffe tulyoka tubawa bano betwakwata naye Russia teyanyega era ekituufu ne UN nayo teyina nsonga gye yakkaatiriza ku mulamu ogwo nti oba ddala kituufu byayogeddwa kakati gavumenti ya Russia evuddeyo oluvannyuma lw'okuteekawo obunkenke abantu baabano beeraliikiridde bano babatuttewa Russia nevayo negaa nti ono Ukraine pulezidenti waayo ayagala bwagazi kwerabisa ate yafunye obulimbo bufaanana n'obwamawanga agali mu mukago ogwa NATO n'Amerika okutwaliza awamu abo tebalimbye basinga ejjembe anti liva mu kisasi ne liga nti nva buvuma nga livaawo waggulu mu bbanga mu kisasi kati buvuma kakati noono bamuggyako amayinja pulezidenti wa Ukraine kakati talina yadde ekigambo n'ekimu ekifaananyiriza okuba nti yayogedde n'abakulu okuva mu nsi ey'e Russia ku nteekateeka eno era bo ne basitula ebitogi byabwe mu ngeri yakwemulisa nabo aga nti eno enteekateeka yaffe nga Russia era ne bw'olaba nga tetulina kye tuddamu nti twateesezza ffe bano basibe baffe wulire ejjano munnange olunaku lw'eggulo era enkya ya leero nkubuulidde nti Russia yakoze akabadi tukayita akakodyo k'olutalo bano bwemala okukkiriza babajjeyo wadde ng'ensonga zino ezijjamu pulezidenti we Ukraine Zelensky aleme kwemulisa yeemulisizza ekimala buli omu amulabye tatweragirako kakati abasajja abakunukkiriza mu lukumi gavumenti ya Russia eteekateeka kubakuba mu mbuga erope mu Supreme Court kooti ey'okuntiko mu nsi ey'e Russia kosi kiteeketeeke era bagambye nti webunaggwerako wiiki eno leero si lwakusatu lunaagenda okuggwako olwokuna olwokutaano nga bano Supreme Court eteekeddwa okubanga emaze okusala obanga ddala kituufu abasajja bano si batujju Azov Battalion
yabangwa omwaka gwa 2018 egwange lya Russia bwe lyakiibiriza nerijagawanye neritwole ekitundu ekya Crimea nga bakijja ku nsi eya Ukraine n'olwaleero bye bitundu bye balwanira kakati abasajja abafuga side eyo mu bitundu bye Donetsk bagandi bano twabafunye omuntu bwakkiriza okuwanika ekiddako kuba kumuddambuga era bano tubatwala mu Supreme Court era mule esale goyo omuwabutwa lye yasalirawo ebubiro nti bano batujwa abawedde emirimu ate era tubadde tunoonya abantu abalimu olunazinazi sajja yitira yaleeta enkola y'ekinazi eri mu Germany kakati Russia mu kujja okulumba mu ggwanga eno erya Ukraine ensonga ze yawa kwe kujja okutoola enkola eyo ey'ekinazi bagijje mu bantu kakati bo beekwasizza nti abanazi abawedde emirimu be bakutte babakutte nga mmome bwe batyo be boogera be bano bennyini abasajja aba Azov bataliani be bagenda okutwala ng'ekizibiti nti banaitwabagamba kubanga ennaku zino zonna gwe mulungi ampuliriza Russia enoonya wini olulimi lwa betting anoonya wini kakati tunoonya oba banoonya kye bazeeka ekituufu bawammanse wonna emyezi esatu egigenda okuggwaako nga tebannafuna buwanguzi n'akamu buli kye bakoonako ebaloosi buli kye bakoonako poteya kakati akamu ku bukodyo obulengeddwa kwe kusitula abasajja bano abaagambibwa okuba nti baanunuddwa bo bano babadde balowooza banunuddwa naye gye baasuubidde omuyambi bayinza okusangayo omusi kubanga Russia akaladde bano abatwala mu kkooti bwe baabajje mu kampuni mu factory eno Azovosto baabakulubeesezza layini z'emmotoka zigenda Donetsk mu ddwaliro erikulirwa abasajja abayeekera Ukraine nga badda ku saidi ya Russia eyo gye baabatutte kyokka nga yo nkugambye Ukraine ng'ewambiriza nti bwe baveeyo nga bawonye bagenda batuddiza Russia ekobye be tegenda babawa babatwala mu kkooti singa kkooti enaasalawo nti mazima bano batujju abawedde emirimu ate nga kisoboka kubanga era kye kitegekeddwa kkooti bw'enaasala nti batujju olwo babakoleko emikolo egikolebwa ku batujju kakati ebikolwa byabwe byonna bisazibwemu olwo batandika okuvunaanyizibwa okuvunaanibwa ng'abasibe kakodyo Russia ebadde tennafunayo kya muzinzi kyeraga nti kye kino baabano babaleese bukolokolo bakutte ng'abakwate mmome babatwale naye jjukira bano balwadde basajja abaakutukako emikono basajja abatalina bambi ne kye bayinza kwogera buvune bwe bwabaleetedde kubanga bali bannaabwe bo baagamba tebajja kulekolera kyokka amawulire era Russia getandise okuyisa wadde nga tewaliiwo mukutu munene gwaga kukakasizza paka nti ne kubali abaasigaddeyo waliwo omuwendo munene ogulowoozebwa okubanga nagwo guwanise ekitundu kino kiremye eggwanga erya Russia okutwala ekyemariyapo kubanga abasirikale bano abagambibwa okuba bannalukalala kati ku saidi eya Russia ngenda kukubuulira baalemerayo era okulemerayo okwabo ne basimba nakakongo kwe kukyalemesezza eggwanga erya Russia okulangirira nti ekitundu ekyamariyapo kyatuddamu ttaanu kubanga buli lwoyogera baga nti ate bali abakyaliwo bali ku sukwe ya mayiro zinnya ng'oga nti twawamba ebyalo n'ebyalo biteekeranye gulowooza sukwe ya mayiro emu mayiro ekazi lukaaga n'okusoba mubaamu ebyalo bimeka biyitirivu kati toyina bw'oyinza kwesudia ne wewaana nti ekyalo kitulimu ttaanu nga waliwo bali abakyakulemeddewo kakati bayagala bayite eno mu ngeri yakufumbira ey'omutwe omufumbira ya birenge ne mulyoka mwenkanya evvumbe obanga balemeddeyo kabatuuke babakube nga balinga ng'abakuba si bayeekera bannalukalala ke kakodyo ka Russia kereese ng'omulungi mpuliriza akabinja kano aka Azov Battalion kugai kaatandika mwaka gwa 2018 naye ng'abamu ku bakungu baako abaduumizi baako baali beenyigirako mu bikolwa ebyobwannalukalala ebibiina bino ebyobwannalukalala kakati bwe baalabanga eggwanga lya Russia lisazeewo liyingire libe ekitundu ku Ukraine
Nagana fetuwe soze nsike mundu ziriwa nebazambalira ku mugongo ngenswa. Nebatandika okuzoganya n'okutaataganya enteekateeka za Russia n'okutuusa olwaleero Russia bwe yalumbye ekitundu kino bwe yalumbye ensi ye Ukraine era bo terwabatumiddwa mwana lwatandikiddewo lwakubagenda okuwunzika ng'ensonga ebasibiddeyo kyokka ensi yonna olwaleero ebatendereza kubeera bazira heroes. President Zelensky owensi ya Ukraine ebbanga lyonna abadde ayogera nti abasajja bano bazira baluwanyi mekete bananta labika labika ne government ya America mazima ddala eyitidde mu Ben Wallace ne kandi kituufu omusajja Zelensky kyabadde ayogera toyinza kubanga yegwe muluwanyi n'olemerako ng'olaba tewakyalina future naye nga bw'ofuluma ofa ne bw'osigala y'ofa enjala teri tuzi teri ddagala naye n'osigala ng'ogambye nti nedda waakiri katufe okusinga okuwonoona. Kale no, enteekateeka ezo ziri mu ggwanga erya Ukraine mu lutalo. Russia ezeeyimbyemu obusajja ebututte kubanga tewaliiwo ndagaano yakoleddwa. Omunyonya mpuliriza abooluganda n'abantu abalwanyirizi b'eddembe kati amaaso gonna bagakanudde bagatunuuliza nsi eno enteekateeka eno. Kiki ekiddako? Abasajja bano babatutte. Russia ebatutte beekuulise nabo ng'omunyago. Kiki ekigenda okuddirira? Tuyinza okulaba nga waliwo okulinnyirira kw'eddembe okuyinza okubeera awo ensi w'etunudde awo. Bino nno bigenze okutuuka ng'omulungi ampuliriza ng'ate sayidi ya Ukraine etandise okuwuliriza obujulizi obusookedde ddala mu ebyo ebikolwa ebigambibwa okuba eby'abaakalintalo. Olwaleero bagenda kusimba omwana mulenzi wa myaka 21 mu kkooti atebye lwaki yabadde nkyakubuulira nti mu nsi ya Ukraine eno olwaleero ekyafaayo nakyo kikoleddwa kubanga kkooti egenda kuwulira omusango ogusoose ogw'enkola ez'okulinnyirira eddembe ly'obuntu wakati mu lutalo olugenda mu maaso. Bakunganyiza nno obujulizi buli eyo mu mutwalo mulamba. Jukira nakubuulira nti ensi omuli Bungereza, omuli Netherlands n'ensi endala nezifaanana ng'eyo ezo zaataddeyo abakessi abanoonyereza bagende nga banoonya obujulizi babukakaatike ku Russia naddala singa bayabukola nti abalwanyi baayo baalinnyirira eddembe ly'obuntu mu nsi ya Ukraine ate mu ngeri ya bugenderere. Kati omulenzi yuno bamuyita Vadim Shishimarin wa myaka 21 ono muvuzi wa tanka eza Russia ono obujulizi bumuluma nti ennaku zaali zaakayita ntono ng'olutalo lutandise Russia erumbye eggwanga erya Ukraine n'alabibwa ngatta omuzeeyi wa myaka 62 kyokka yamutta asinziira mu mmotoka era gye yali abbye ng'alina ne battiddemu naye ono ye yavaako akabasi omuzeeyi w'emyaka 62. Olw'okuba omuzeeyi mu ngeri y'okutemyatemya abazeeyi ayongere yeetegereze yafaanana ng'abalabye nga bakola ebikolobero omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Russia n'aduumira omulenzi w'emyaka 21 omuvuzi wa tanka Vadim akozese mundu yemu ate omuzeeyi ono obujulizi bufe naye mwana wattu omusango bijanjaalo ngeri ya okalya ddakaddadde. Kakati ono mukutta omuzeeyi w'emyaka 62 teyamanya nti waaliwo omulenzi yali akwata akatambi nga yajjidde ku kagaali. Munnange obwo bwe bujulizi obwaweereddwayo. Omulenzi ono agenda kusimbibwa mu kkooti olunaku olwaleero bamuteekeko egy'abaakalintalo bamuteekeko egy'obuliisa maanyi yakakana abakyala akaboozi bamuteekeko egy'obubbi kubanga emmotoka yali abbye enzibe eyo bamuteekeko n'emisango emirala giringanga 8 olwo nno bamutwale mu kkooti bwe gumusinga emisango egyo bwe gimusinga alyoka asibwe mayisa bulamu bwonna bwasigaziza kuzitebereza wa myaka 21 bwalimala emyaka 10 gy'emyaka emirala 79 ng'ali eyo abbinkana n'emisango gino. Kakati bino we bituukidde ne Russia w'ekoledde akakodyo kali ke nkugambye nti nabo beetetenkanye kulaba nga obusajja buno bwe baanunudde mu ngeri y'okujjayo ate baawambye buwambi nabo babuteeke mu kkooti yaabwe akufumbireyo omutwe kale bwenkanyenkanye omutwe n'ebigere evvumbe litunke. Eyo nno ye nteekateeka eri eyo naye ng'omulungi ampuliriza olwaleero lunaku lwa byafaayo
Iria mawanga Swedeni, negwanga, iria Finland. Anti bamazo kuwaye mpapura zaabwe. Ezi sava omukago gwa NATO. Bazoke bagwe gateko. Nga Finland yense ya makumi asa tumwemu. Swedeni yense ya makumi asa tumwebili. Kubanga wetu ogeri habinu. Ensi eze gatira omukago gwa NATO omugate zuwira makumi asa tu. Mpapura bazu waddeyo. Erazi funye ye mkule embeze w'omukago guno. Secretary General Jens Stoltenberg. Azifunye na ayogere ebigambo ebirungi erebi womu eri amawanga gano. Akandi chemukoze kino kyafaayo kirijjukirwa abaana n'abazzukulu era kyetaagana kusomwako ensi yonna ne mu Uganda bakimanye nti olunaku luno olw'ekkumi n'omunaana mwana wange lwali lwa byafaayo Ukraine bwe baagirumba ensi endala ezeeraliikirira mu mbeera y'emu ne zisaba gwe wamaze egatte ku mukago ogwa NATO. Era n'agandi kuno kugenda kuba kuyisa muka mu kisero tetugenda na kubaluyisa wadde n'akamu omulunya mpuliriza kyokka bigenze okujjanga emitima gy'abana ababiri gibali mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo olw'ensonga nti eggwanga erya Buturuuki taki abakulu baayo baaganye okuwa obujulizi nti ddala basajja bana Sweden ne Finland basaanidde okwegatta ku mukago guno olw'ebikolwa ebibi atake byerowooza nti tebiyinza kukkirizisa bano kwegatta ku bali abalungi. Omulunya mpuliriza newankubadde bino byonna nga bigenda kuba kuyisa mukka mu kisero naye etteeka ligamba nti amawanga gonna nga ge gakola omukago ogwa NATO gayina kuteerako tiiki nti osaanidde okubeegattako olwo nno olyoka obeere mmemba. Newankubadde Jens Stoltenberg agenti weeks zijja kuba ntonotono naye abatunuulizi b'ensonga baga nti oba oliawo kyanditwala y'akaseera akawera kubanga bino eggwanga eryattaka byeriganye biyinza obutaggwa leero. Omulunya mpuliriza nakubuulidde amawanga gana abiri gaabadde gasaze ugatuma ababaka bajje bayingire ettaki banyumyeko ne bekikwatako saidi eyo president ne gavumenti eyettaki nega nti temutawaana eno temujja bye mwogenda okwogera situgenda kubikkiriza. Kakati president w'ensi ya Finland yesauli minister nagamba bwe bagukola owenses ye Sweden bamuita Mangadalena Anderson akandi wano kituyina okukola kwe kwetukira feffe nyini eyetukide twanya matabangufu omukuru tumutunule mu maaso tumubulire ebigambo bya feddiru bwe nakutuka ekutuke kyokka bwe tunaaveeyo kubaka kati era waliwo enteekateeka endala nti wakiri bwe banaba bagenze eyo bagendera kuddamu okusisinkana omulenzi ulira nno omusajja omukulu Joe Biden bamusisinkane.